sibyo kya muganda nga twe kumirako okola kya mani nyo watana subscribinga tuba tukuwa amawulire agakagwawo agawano mu gwanga Uganda newe so no Rachel watana subscribinga nkusaba o subscribinge obereko. I welcome you back, hope you're doing great. Just do me a favor, kindly subscribe to this channel. Olunaku lwa leero tuzze na mawulire ga nnaku oluvannyuma lwa Major General Paul Lokech, abadde Deputy Inspector wa Police, okufa. Wabula nga ekimuviiriddeko okufa tebakyatudde bulungi, naye getufunyeeko mu nkuubo si COVID kubanga abamu bayinza olowooza COVID. Getufunyeeko mu nkuubo kuubo naye nga tetukikakasa bulungi galaga nti Major General ne kimuse kibadde blood clot oba okwesibako omusaayi. Wabula nga kujukiza subscribing tugenda kuba tukuwa buli kimu ekinaabaawo ekituufu okuzika kwaddi biki byonna byonna kyoba okola subscribing beerako tukuwe buli kimu beera bulungi.